akavubuka kasowodde ne Museveni mu kifaananyi mpulidde mbu Mutabani ka chairman Nyanzi bakatukwata kitaawo wano bakamukwata n'atunyumiza nga bwe bamukubye emiggo bani aba ordering okuba kitaawo emiggo. Video eyo eya mwana mulenzi Umaru Kiseka ne videos endala nyingi zikyavaayo nga zoogera ku mwana mulenzi amanyiddwa nga Sentamu Churchill James mutabani wa chairman Nyanzi olw'ekikolwa kye yakoze ekyogenda maaso n'okubanga atuula ne President Museveni ne bafuna ekifaananyi ekyawamu. In fact nga waliwo n'akatambi era akakwatiddwa mu kiseera ekyokubanga ekifaananyi kitwalibwa nga mwana mulenzi ono awayamu ne President Museveni. Mukadde ke kamu waliwo n'ekifaananyi ekirala kino mwana mulenzi Churchill Sentamu James mutabani wa chairman Nyanzi ng'agenze maaso n'okubanga yeemenya n'akwatako ko mu kifuba wano bw'ati n'agenda maaso n'okubanga ayogera ne President Museveni. Mukadde we babadde bagenda maaso n'okubanga basisinkanye wali Makerere ku mukolo gwabadde gumanyiddwa nga ogwa Research and Innovations Week. President Museveni we yabayiredde nga chief guest we yabadde azze okubanga agulawo wiiki eno. Wabula olunaku olwaleero ku video eno yennyini tuzze n'abakulembeze aba opposition abasisinkanyeko President Museveni n'ebifaananyi ebyabakubwa na biki ebyaddirira nga bagenze maaso n'okubanga babakuba ebifaananyi bino. Ninako Bobwine, ninako Besigye ate era mukadde ke kamu mulayini efaananako bwetyo. Wabula Sentamu Charles James mukwaniriza President Museveni yamwaniriza mu kiti ky'okubeera nga ye guild president wa Makerere University. Wabula ate bangi bagenze maaso okubanga bamukonjera ne bamugamba nti omuntu alina akakwate ku NUP, omuntu alina akakwate ku opposition, omuntu alina akakwate ku people power ng'ate mwana oba abeera mutabani wa Bobwine ate ng'abeera mutabani wa chairman Nyanzi tasobola kukeera yadde eddakiika emu ne yeekubye ekifaananyi ne President Museveni. Era bangi bagenze maaso n'okubanga baawukanako naye ne bagamba nti ekintu kye yakoze abamu bwe baba boogera bagamba nti kino kiba kikolwa kasaagiririgo, tosobola kubanga okola bw'otyo. Kati ekibuuzo, bw'obanga tosobola kubanga okola bw'otyo, mwana mulenzi ono Sentamu Churchill yandikoze atya wakati ng'asisinkanye President Museveni? Ogenda kubanga okiteeka mu comment wabula ng'osose kubanga olaba ebifaananyi ebirala eby'abakulu ab'enjawulo nga basisinkanye era ne bafuna ekifaananyi ne President Museveni. Tutandise ne His Excellency Bobwine, the President National Unity Platform. Asooka ddi okusisinkana President Museveni baali luddawa era ekifaananyi kino baakimukuba batya era biki ebyaddirira kyatuukawo kitya? Omwaka gwali gwa 2017 omwezi gwali gwa July, ennaku z'omwezi 13. Bobwine mu kiro ekikeesa 13 Bobwine asisinkana President Museveni era ne babakuba ekifaananyi kino. Wabula ensisinkana eno yatuukawo etya? President Museveni had gone to pay his last respect to the late Sebana Kizito, and it all happened for Bobwine to meet up with President Museveni. President Yoweri Kaguta Museveni yali agenze mu lumbe olw'okubanga akungubagira Sebana Kizito eyali avudde mu bulamu bw'ensi eno. Omu ku bakungubazi President Museveni be yasisinkanayo yali Bobwine, era President Museveni kye yakola kwe kuggyako enkoofiira n'agenda maaso n'okubanga asika mu mukono gwa Bobwine nga bw'olaba. Ebiseera bino
Bobwine yali alondeddwa era yali ayingidde mbyobufuzi ebiri active. Wano yali alondeddwa nga MP owa saidi z'Ekyaddondo. Bwe tuvaawo mu mwaka gwe gumu gwennyini nga Bobwine yakasisinkana President Museveni mu July nga 13 ne babakuba ekifaananyi. Bobwine addamu okukuba ekifaananyi ekirala nga ali ne President Museveni. Omwezi gwali gwa Septemba omwaka gwe gumu gwa 2017. Basisinkanawa era ekifaananyi kino Bobwine kyamukubwa kitya? Bobwine asisinkana President Museveni era ne basinkana oba ne basisikana mu mikono oba ne beesikamu mu mikono baali wali ku launch ya annual Nelson Mandela Commemorative Lecture. Ennaku z'omwezi zaali 6 Septemba. Okumanya ekifaananyi tekyakoma kubanga Bobwine asika mukono ne President Museveni ng'abalala we batunudde bano baafuna ne group photo oba kyewandiise ekifaananyi ekyawamu. Yes, nga bwe walabye Mutabani wa chairman Nyanzi ng'atudde ne President Museveni era oluvannyuma ne bafuna group photo eya guild yonna oba abakulembeze ba Makerere University bonna abakakiiko akafuka aba student okuli guild president mwana mulenzi oyo amanyiddwa nga Churchill Center ne vice guild president wamu n'abalala bonna bayimiridde ne bekuba ekifaananyi ne President Museveni. Ne ku mulundi guno Bobwine mu 2017 Septemba kifaananyi ekyawamu oba kyoyinza okuyita group photo kyagenda maaso n'okuba nga kitwalibwa oba nga kikubibwa nga Bobwine ayimiridde ne President Museveni n'abalala bonna mu kifaananyi ekyawamu. Bwe wetegereza ekifaananyi ekyo oyinza okugamba Bobwine yaliwa. Ku mukono guno ogwa ddyo oba omukono ogulya emmere waliwo afande ayimiriddewo n'omukulu addako. Omuntu ali mu kyokusatu ye Bobwine oba omuntu owookusatu era yali ng'ayambadde shades oba zigalubindi we baali babakuba ebifaananyi oba ekifaananyi ekyawamu ne President Museveni mu kifaananyi kyekimu. Era wayitawo abantu basatu ng'ova ku Bobwine addako ye President Museveni alinaanye omukyala ayambadde ekitenge. Eyo yali Nelson Mandela oba annual Nelson Mandela Commemorative Lecture. Era nga ku pano y'abamu ku bantu abagenda maaso n'okuba nga boogera olunaku olwo Bobwine yaliko. Ate era mukadde ke kamu President Museveni yajja n'agenda maaso n'okuba nga addressinga bano bonna era nga President Museveni ye yalonchinga Commemorative Lecture eyo. Tusooka tuveewaawo tugenda kuba nga tukomawo. Katugendeko ewa Dr. Retired Kano Kizza Besigye nga bwetwogerera ennaku z'omwezi 9 April esegeza musajja wa Katonda ne gye buli eno akyali mu nkomyo. Ebintu si birungi n'akamu eri omukulu Dr. Besigye. Kale wakati nga ddoboozi likakkanyeeko madde ndowooza ku kyamusajja kuba nti akyali mu nkomyo, tukomewoko wano. President Museveni asisinkana Besigye mu lujjudde ng'era mwana mulenzi oli Churchill Center yasinkanye President Museveni mu lujjudde ne beekubya ekifaananyi. Kati ate ne wano Dr. Kizza Besigye omusajja avuganyiza President Museveni okumala ebbanga. Omwaka gwali gwa 2015. Ekifaananyi ekyo wekyagenda maaso n'okubanga kikubwa. Bano nno ababiri basisinkana wali ku Uganda Martyrs Shrine e Namugongo. Wabula basisinkana 2015. Ng'omwaka ogwali ogw'okuddako gwa 2016
Dr. Kizza Besigye yali agenda kubanga yesimbawo oba yali agenda kubanga yesimba ku President Museveni mu kalulu akaali kaddako ababiri ne basisenkana era ne beesika mikono. President Museveni olwatuuka n'atandika okubanga abuuza ku bakulu oba ab'ebitiibwa ab'enjawulo abaaliwo muno nno nga ne Dr. Kizza Besigye yasituka era omukono n'agugolola. President Museveni n'agenda maaso n'okubanga amukwatamu era beesikamu engeri ya ompulidde amaanyi ompulira ne bagenda maaso n'okubanga beesika mu mikono. Ogwo gwali mwaka gwa 2015 Kizza Besigye ne President Museveni nga basisinkana. Wayita akaseera oba wayita emyaka gibeera 3 omwaka ogwa 2018 wano jjuzi jjo lyabalamu mukwano gwange omwaka ogwa 2018 President Yoweri Kaguta Museveni Adamu Nateera asisinkana Kizza Besigye. Ngere enkola ye President Museveni yajjako enkofiira ku mutwe n'agiteeka bbali n'agenda maaso n'okubanga asika mu mukono Dr. Kizza Besigye era bagenda maaso n'okubanga babuuzaganya. Otunulira ekifaananyi ekyo emabega eri waliyo maama Janet Kataha Museveni, wano no si mukulu Barnabas. So ekifaananyi kino kiddamu okubeera nga kibaawo oba bakirecreatinga omwaka gwa 2018 era baddamu basisinkana mu kifo kye kimu e Namugongo. Yoyota Namugongo era we baddamu okusisinkana baddamu ne having a light moment nga bw'osobola okubanga obalaba mu buufu obufaananako bwe butyo. Ebifaananyi bino byonna nga YouTube channel yaagala otugendeze maaso n'okubanga tubisokoolayo ne tubireeta ne tugenda maaso n'okubanga tubikukatira ku mmeeza wakati nga mwana mulenzi Churchill Centamu James mutabani wa chairman Nyanzi ng'ateereddwa ku kikaliriro olw'ekifaananyi kye yagenze maaso n'okubanga yeekubya ne President Museveni. Tugenze maaso n'okubanga tujjayo ebifaananyi ebyabamu ku banene mu opposition essaawa zino lwe bagenda maaso n'okubanga basisinkana President Museveni era n'ekibuuzo nti bamukwatako mu ngalo era ebifaananyi byabakubwa oba nedda. Kati gwagenda maaso n'okuba nti olaba vidiyo eno mukwano gwange ndowooza we tutuukidde mu kaseera kano aka vidiyo eno osobola okugenda maaso n'okuba nga okakasa ne bwebuuza nti mwana mulenzi Centamu Churchill James Guild President ow'Amakerere University okwekubya ekifaananyi ne President Museveni ddala agwanidde agende maaso n'okuba nga ateekebwa ku musaalaba oba kyabadde just kifaananyi ng'ekifaananyi ekyagenda maaso n'okuba oba ng'ebifaananyi ebyakubibwa Bobwine ng'ali ne President Museveni oba ng'ebifaananyi ebyakubibwa Dr. Kizza Besigye ng'ali ne President Museveni mu nsisinkano ez'enjawulo ezagenda maaso n'okuba nga ziba. Mu kifaananyi kino ekya Bobwine ng'asisinkanye President Museveni waliwo enkugambye mu lumbe lw'omukulu Sebaana waliwoko n'ow'ekitiibwa yali Katikkiro omulengera wali mu kifaananyi kye kimu omukulu Mbidde omusajja ayogera ennyo oluzungu olwa poho I can koto in your poho omukulu oyo naye yaliwo era omulengera bulungi. Bano bonna omukulu Mbidde oyo omumanyi bw'aba ayogera ku President Museveni era naye takwatagana naye ebitundu 10 ku kinne waakyo wabula ate we basisinkana wano musajja wa Katonda era tewaali mbeera yakukolawo wano nno. President Museveni we yasisinkana Bobwine wali ku annual commemorative lecture nga bwe nkunnyonnyodde still era naye musajja wa Katonda yalina okuba nga asika mikono ne President Museveni era kadde ke kamu President Museveni we yali ayita ku line okwali Dr. Kizza Besigye
wali enamugongo. President Museveni yali talina ngeri gy'asobola kuba nga ayita ku Dr. Kizza Besigye, ate era ne Dr. Kizza Besigye oyinza okuba nga ogamba talina ngeri gye yali asobola kuba nga takwata mu mikono oba kusika mukono ne President Yoweri Kaguta Museveni mu nsisinkano eno eyaliwo. Ate era mukadde ke kamu n'olusisinkana olwokubiri President Museveni we yali ayita ku Dr. Kizza Besigye kyandibanga kyali kizibu nnyo nnyini ddala ababiri okuba nga basisinkana mu mikono. Wabula ekibuuzo, osobola okugaana okusika mu mukono President Museveni nga akuleetedde omukono nga musisinkanye ewantu? Ejo kuna Farms Company Limited bano nno batunda obukoko okuviira ddala ku bukoko bw'olunaku olumu okugendera ddala ku baka ku nkoko ezikulidde ddala. Abaseddi erinnya kandiddemu, abaseddi omusonsoze lyerinnya eryange. YouTube channel kwoli yene eyagaliwo, bagiyita eyagaliwo kubanga egaleetanga bwe gali, tegattamu yadde okutoolamu. Tetuwa opinion, tukuwa information mu bujjuvu bwayo gwe n'okola opinion likinga.